Siriimu awona n'okusinga malaria nyesebo ate mu bwangu. So tuvumula tutya akawuka ka mukenenya okajja mu mubiri? Tukyusa sitayiro yakulya. Abalabi mwenna abalaba omukutu guno abagugoberera, mbalamusizaako mu linnya ly'Omutonzi nannyini nsi eyagiteekateeka. Amannya yenze Nature President Saabakaaki Simon Peter. Ensonga endeese enkulu eri emu, kujjawo bulimba. Obulimba buno nsinga kubutunuulira ku bintu ebirudde nga bitambula okumala ebbanga eriri wakati w'emyaka 2 ku 150. Leero njagala tutunuulire ku kye bayita siriimu, kuba waliwo ekibuuzo kinene ti nno obulwadde bwa siriimu tebuwona, era ne babuwandikako ne mu kitabo. Abaana baffe basoma ebitabo nga babanyonyola nti siriimu tawona. Igwe alaba, njagala olowooze ku COVID bwe yajja, kyekigenda okuba ekifaananyi kya siriimu ekyajja ne kikuba abantu amawuggwe ne bafa mu kaseera katono ate ne kigenda. Ne siriimu bwatyo bwe yali. Waliwo ekintu ekyakolebwa nga kiva mu asidi gwe bayita lysergic diethylamide, ekyajja ne kijja mu nsi ne kikuba abantu ne bafa mu kaseera ako. Kyalwalwamuuko nekyamala ne kigenda. Ekintu ekyo bwe kyagenda, abazungu ne bakozesa ekintu ekyo okusomesa abantu n'okubalaga nti waliwo obulwadde bwa bulabe nnyo, kuba kyajja nga kikuba omuntu nekimukubakubamu ebituli, kubanga bwe kyakubanga immune system eri kyakyankalanyanga omubiri gwonna, omuntu n'atuuka okufa nga alimu ebitulituli, aliko amabwa. Kati ba abantu balowooza nti ekirwadde ekyo kyasigala weekiri, naye ekirwadde ekyo kyasigala weekiri mu bigambo, naye mu bwaddala nga tekikola ki, tekiriiwo. Gwe bw'ogenda mu kyuma ne kikkebera ne bakugamba nti oli mulwadde, kyolwadde si siriimu, wabula oli anemic. Omusaayi gwe omulwadde gulimu obuntuntu olw'emmere gye tukola ki, gye tulya. Yensonga lwaki gwe bw'osobola okugenda mu kyuma ne kikebera nga ne bakugamba olina akawuka, ate n'ovaawo n'ogenda ewala ne bakugamba oli mulamu, tolina kawuka. Kiri ekyuma kiba kifu. Ekyuma kyo bakikola kukulaga ekyo, era ne bakolawo n'eddagala. Eyo nsi ndala, kufuga bufuzi bantu, si nti kiri kiba kifu oba kino kiramu, kubanga gwe omulimu gw'ekyuma ekyo kulwaza omuntu alwaladde siriimu. Omuntu alwala siriimu nga kyuma kye kimugambye nti omulina, era bw'oba togenze mu kyuma obeerawo nga tolina nakweraliikirira. Ekyuma bwe kikugamba nti oli mulwadde, nti olina siriimu, kubanga siriimu oludde nga naawe bamukusomesaako nti atta bubi, aleeta abantu amabwa, naawe munnange ogendera ddala n'olowooza kiri n'osiriiminga n'okogga olw'okulowooza stigma. Oba musobola okutegeera ebintu bino simanyi. So tewaliwo kirwadde nti ensi erimu siriimu era lumbe luli awo, nedda. Just musaayi gwo gwoba olina okutereeza. Kati ate abalwala ne bafa? Abalwala ki ne bafaaki? AIDS. Taliiyo muntu nti yafudde AIDS. Kale ekyo Bakugambye. Ekyo kyebalwala ekyo bakikola. Musaayi guba mulwadde oba anemic. Tigwefuna buli kirungo ekirimu iron one. Sooka olongoose omusaayi. Bwe baba bakebera sirimu olwaleero, bwe baba tebakozesezza musaayi okukebera, bakozesa minyira, mucus. So tuvumula tutya akawuka ka mukenenya okajja mu mubiri? Tukyusa sitayiro yakulya. Kasobola okuviiramu ddala mu Completely ne kagenda. Siriimu n'awonera ddala omuntu Siriimu n'atereera. awona n'okusinga malaria nyesebo, ate mu bwangu. Naye kisinziira gwe okkiriza nti awona ng'omuntu. Naye oba okkiriza oba tokkiriza, ekikuyambako okukkiriza nti awona ki, kuddawo okugaininga mangu omubiri gwo n'ebirowoozo nebikola ki. Naye mu kuwona kuli okw'okujjanjaba, tugenda kulya ebika by'emmere nga bina. Wano tusooka tucleansinga omubiri gwonna nga tukozesa magere ga nkoko, nga tukozesa dandelion. It's a natural herb. Mirandira gyayo gye tusekula ne tujjamu obwongo oba ne tufumba bufumbi, kisinziira wa woowangalira. Bw'oba akadde ako kalira nga kuliraanye kamagere ka dandelion, kasikukuleyo, kakuuleyo, katemeko emirandira, gyoze bulungi, fumba. Bw'ofumba onywe nga tosukka milliliters 60. Bw'omala okufumba ako kakirinza akalungi, tugenda genda tufune akamuli ke bayita mugole. Olwo cleansinga. Eh, tuli kucleansinga omusaayi n'ocleansinga omubiri. Kati tuli munda mu byenda, tucleansinga byenda munda. Kati omusaayi tugutandika nakifo, abakazi mwena mukimanyi, tugenda tukubako obuwunga bwakyo. Kirina wano naye oba nandibadde mbalaga, naye obuwunga obwo ne tubusengejja bulungi nnyo. Kati bw'oba ofumbye emmere yo ng'ogenda kulya, gwe n'ogenda ng'oyiwako obuki akajiiko ko, otuukako akajiiko, tugamba n'olya mpola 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 paka era olugenda ogenda mu kyuma nga bakugamba, "Ah, tokyali mulwadde." Nga kinga omusaayi gwakola ki, gwaterera, nga n'eminyira gyakuvaamu. Omanyi bwe bakyusa, abazungu bwe bakyusa endya y'abaddugavu Endwadde we baazikolera ne zijja. Kati kambabuuze, bw'ongamba otya nti siriimu tawona ng'ate baagenda mu laabu okumukola? Mukimugamba nekya tetuddemu maanyi gasinga laabu. Baaka baakola akawuka ne katoloka nga tebannafuna budde bukola ate cure. Ekyo kiyinza okusoboka ky'oyogedde, naye ekintu ekyafuluma nabo tebakitegeera. Kye baakola tebakitegeera, beekanga bwekanzi nga kitolose nga kirumya buli muntu nga kimuluma bubwe. Kati oyo siriimu gwe mulaba n'empeke ze mulya, manyi nze mbagamba bwe mba nkuwa emmere yange gyenkuwa okulya okuwona endwadde yonna, teri ndwadde etawona mu nsi. Endwadde gy'olugamba nti tewona nga Katonda yateekateeka nti gwe gy'olifa, ekyo mukijjukiranga. Ensimbu bakugamba tewona, simanyi lwaga mukyo totawona. Nze ensimbu ngivumula, naye okuvumula ensimbu bwebanga Katonda yategeka nti ye olifa oba gyoba olifa, bwaba yategeka nti toligifa era ojja kukola ki? Utagifa. Tojja kugifa. So kati ku siriimu njagaddewo nnyo, kubanga lwaki nti abantu babakwatirawo nnyo awo bambi. Omuntu bo bakitegeera nti ekyuma kino kasa kikuwa nti olwadde, bakugambirawo, basooka ne bakuwa kansala waabwe be bamusasula, eddagala lyabwe, bufuzi obwo bufuzi buli awo nti tusigale nga tuvunamira omuzungu, bwe tunaalekerawo mukkiriza tetuufe. Munfuna bulungi? Kyova olaba nze natandika okujja okulangirira abantu nti temugenda kufa siriimu ng'ebulayo emyezi 2 Trump ajje balajjewo obujjanjabi, nga nkirabye kyalimu ebyama bibiri, naye ekyama ekyalimu ekikulu ku nze, nayagala okulaga Trump baali baagala kulaba abaddugavu bano bayimiridde batya, wakyaliyo abantu abalina obujjanjabi buno babakoleko babatugumbule nga bo bakakola nga katego mwesowoleyo babakube ku mitwe. Kati gwe totya kukuba ku mutwe? Ate anti nze kati njagala kuddayo mu bulamu bulamu bwennyini. Kati wano ndi mufu, tuli mu ntaana, ensi ntaana, magomba agawedde emirimu. Sobola bambagamba nze ne bwenfa temukaaba, ndi mu bulamu. Mukaabira ki gunyama? Kuba nange nja kubeera waawo nga nseka nga ngamba bano bakaabira nze, ate nze omulamu, abafu bakaabira omulamu. Ndi mwoyo, ndi mulamu. Kati ogunyama guno oguvunze, okitegeera byebiri nga bwowulira omuntu abagamba sirimu afaanagana nga kugamba nti omuntu bw'afa agenda mu ggulu, naye nga naawe ebitundu 100% obaddewo ng'omujulizi nti Saabakaaki afudde ne bamuteeka mu ttaka. Omulambo bwe kuba nga bw'ofa ogenda mu ggulu, agenda mu ggulu ye bandibadde bakolawo nteekateeka ku olwo lwafudde ne bateekawo amadaala nga gambuka paka waggulu. Teri ggulu. Naye gwe ate eggulu lyeno wano we tuli wewali obulamu, buli kimu wetukimalira. Naye kati omuntu okumusomesa ekyo, kyova olaba omuntu okumuwonya siriimu olina kumusomesa n'ategeera, bw'atategeera amenya. Siriimu awona ng'olya buli. Awona nga olya buli ate ng'onywa bunywi, naye nga tonywa nti nno nywa ddagala lya siriimu. Aa, gwe ddya nga bw'olya mu mmere eya bulijjo, nywa nga anywa ekya bulijjo, owulire okuwooma okola ki okuliwo. Okitegeera kyennyonnyola? So tewaliwo omuntu kufera kulimba. Abantu babanyweseza obudomola, temugenda kuwona, kubanga ne bonaanywa akadomola ebyo bye munywa bino byammwe kukkuta kuzimba lubuto. Wali okigezesezaako eyo endyayo omuntu era n'awona? Nakugamba ekintu kimu, saagala kufaanagana n'abasumba bammwe. Ebintu byange byonna ebyobintu by'obwakatonda kyama okuwonako. Lwaki odda mu public ogambe nti gundi yawona? Bagambye nti nze nangirire oba ndage bano nti gundi yawona, no mpeze omuwendo, kubanga ne bennina ewange sibamalaayo abajja buli lunaku, n'emiddo gyennyini gituuka ne ginzigwako egy'okubawa. Kyova olaba nabagamba banyambeko tuzimbe kye bayita nekyasite, tuzimbe ekibuga eky'obutonde nga lyeddwaliro ery'obutonde, emibiri tugizzeeyo eri. Tosobola kuŋŋamba nti omuntu ekibumba kyalwadde kitya nga waliwo nekyasite buli lunaku ddya ku muddo ogukuuma ekibumba nga kiramu. Tosobola kuŋŋamba nti omutima gwalwala simina mulina palpitations, why? Tosobola kufuna ebyo nga tulina kye bayita nekyasite. Just go there, buuza remedy ki gyensobola okukozesa ekibumba kyange okusigala nga kiri safe. Omuntu kubanga atuuka atya eyo? Akabumba ako, akabumba ako koolaba nti kagenze mu mazzi, kaba n'amazzi agatawera yadde mililiita etya, akabumba bwe kaba era ne bakugamba gundi bagenda munuuna mu mazzi. Okitegeera? Kuba gwe omubiri gwo gwogera, omubiri gwo gwogera kaba katono bwe kati. Akalulu olina okukawa emmere ekayamba okuba akalamu, kuba obulamu bw'akalulwe bwe bulamu bw'ekibumba, oba okitegeera? Ng'omuntu bwaba nga nga kidini nfu, buli kimu ekigenda mu mubiri tewabaawo kasengejja, tewabaawo geeti. Ensonga lwaki ngamba abantu nti gwe alina HIV, HIV bamukola target ya immune system. Kakati gwe olina okukakasa kyokka ate mu immune system Katonda yateekamu ate defense endala eri emabega waayo gye tuyita T cells. Obwo bwe bwa Katonda obuzituddemu nti Bw'olumba ekirumba abasirikale b'omu mubiri nga bo abasirikale abo, ate waliyo abasirikale abalala abatalabika abajja ate ne balwanyisa abo abazze okulumba abasirikale bano. Kwegamba libajje lya Bwakatonda eryebuzibe erijja okuyamba ggwe ng'omuki ng'omuntu. Naye ggwe nga ggwe olina kwerwanako olabe nga abasirikale bano aba bulijjo obayamba babeere nga one nga balamu nga tewali kibakuba. Tukikola tutya ekyo? Tufuna kye bayita immune booster ne tubongera amaanyi ne tubongera obungi. Kati gwe omuntu ng'olina ejje nga litendeke bulungi ate nga bangi, tulaba nti obase kiwadde. Anti n'abajjanja siriimu nabo ogenda owulira batunda immune booster. Anti lwaki batunda immune booster? Bo batiitiizi, okitegera? Nze mbagambira bugambizi nti jangu siriimu awona, naye bo babaterawo etteeka nti toyogere nga kituufu, oyogeranga mazima nti immune booster. Kati ne bawa abafere omukisa. Ensonga lwaki oluusi nze ŋŋaana okulaga abantu ebikolo byange mu nvumula yonna nti abafere nabo gye bali baki babbi abantu. Omuntu ajja n'akuwa kesi n'agamba nze banziba, baira baiti kyesaagala biri ebyasimanya banziba simanya biki, ekyo sijja kukifaako. But kyensinga obutaagala wano mu bw'omubiri, saagala muntu kuŋŋamba nti balongoosezza nnyoko, balongoosezza omuwala ku nabaana. No, omuntu tolina kukwatibwa ku sisitimu yo ya butonde. Ekyo tukikola tutya? Nga tulya emmere buli lunaku, tunuulira kyolya kyoyingiza mu kamwako, weebuuze walagiye munywa, naye mu mubiri agenda kumpa results ki, ziri negative oba ziri positive. Akamonde nkalya kuba emmere esinga eri common. Bw'ogenda mu woteeri za wano wonna bakugamba tulinawo ettooke, omuceere, akawunga n'akamonde, tulinawo enva, binyeebwa, bijanjalo, ekyennyanja, ngege, ennyama, bwe bityo. Bitunuulire by'ogenda okulya, otunuulire ekiri emabega waakyo. Nature is under attack. Ebiri emabega mu nkoko ze mulya, ebiri emabega mu nte ze mulya, ebiri emabega mu mata ge munywa n'ebirala, ensi bagitagetinga. Kwe kukoowoola abantu ng'ennaku z'omwezi 22 guno omwezi gwe tulimu eba World Earth Day, lunaku lwa Sengendo. Ennaku z'omwezi 22 tugenda kubeera ne kye bayita World Earth Day, lunaku lwa Sengendo na bulamu. Tujjukira Sengendo eno nti mwe mutudde obulamu ne mu bw'omwoyo, mukijjukiranga obulamu bw'ensi butudde ku mwaliiro kuno kwe tukola ki. Teriyo continent ndala, mugiyita continent, mugiyita planet, yeah. Teriyo planet yonna ndala, ne bye musoma ebyo byonna ndijja ne mbibalambululira ebyobulimba. Tewaliyo nti waliyo simanya Mars, simanya Jupiter, simanya Neptune. Byonna ebyo biri wakati wa wano we tuli naawe we mulengera awali olubaale olweganise mu bbanga. N'olwekyo mbakubiriza okujja okunneegattako tuzimbe ekibuga kya Africa. Kino ekibuga kye twogerako si kya Ssaabakaki nti ayagala kugaggawala. Ssaabakaki gwe muliko mugagga. Twagala tuzimbe ekibuga eky'obutonde nga kyaffe, nga lyeddwaliro ly'abaddugavu. Tutandikire mu Uganda kubanga pulezidenti wa nature mwenzaaliddwa era mwenkulidde. Tuve Uganda tugende Rwanda, tugende Kenya, tubune Africa yonna nga tubunyisa enjiri. Abaagala okunneegattako mu nteekateeka eno, kubanga tuli mu kumerereza endokwa ezo. Nze mmerereza endokwa ne njikuba ne nkugamba eno ewonya kino, eya siriimu yeeno, eya kansa yeeno, naawe ogende osimba eyo obe ng'owonera ewuwo ewaka nga tekyetaaga kujja ate onoonye Ssaabakaaki, kuba muli bangi abantu bendisiivinga bambi mu byaddala bonna abasumuyibwa mu bw'omwoyo ate ne mu bw'omubiri. Enamba yange ey'essimu eri 0743 24 39 87. Eri emu gye nnina eri mu mannya gange 0743 24 39 87. Gikubeko ng'oneebuuzaako ku ngeri gy'oyinza okuwonamu ekirwadde ekyo ky'ogamba nti tekiwona, siriimu. Ebintu nno nze njagala biremye mu bw'omubiri: siriimu, kansa, bizimba ku nnabaana, ebyo byonna byonna ebyo eby'omunda, nsimbu, awo tuveewo. Kati bwe tunadda mubiri ate eby'obwomwoyo, nze njagala nga tojja simanyi olina bujinnijinni kuba bujja kudduka nga bundabyeko. Njagala ojjenga ekintu ekikuleese nga kizitowa nga baabakolimire bukolimizi oba nga gufamire gwammwe oba gukolimire mwenna muli awo babateekerawo omuteego watta ku muntu, nga watta ku muntu, nga watta ku muntu, omwoyo ogwo guzza ebbaadi ne guviirawo ddala. Gamba njagala bintu nga bizitowa. Abalina obutonotono mugende mu balubaale mu basamize bammwe. Banange, Katonda wabajjajjammwe abankuumire. Nsigadde nze Ssaabakaaki Peter Simon, ku lwa Katonda n'ensi yange nekya pulezidenti, mbasiibudde.